Ngenda kukuba Bobi Wine amasasi. Akatambi k'omuvubuka k'akoze nga yeewera munnange ate okusaanyaawo omukulu munnange ate Bobi Wine koogezza munnange ate abantu obwama ku mikutu munnange ate egy'enjawulo esayidi eno. Bibadde bitya bye ngenda okubeera nga nkulagakokko mu maaso awo. Ku sayidi y'emu Pallaso alaze ettabbu ayogezza naye munnange ate abantu obwama esayidi eno kw'ossa ne Rania wa Bobi nabyo ngenda kubeera nga mbikutuusaakokko mu maaso awo. Kakasa nti vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati Yogi. Mu byonna nno munnange kansooke nkutegeeze nti akatambi kakyagenda mu maaso munnange ate okusasika ku mikutu munnange ate egy'enjawulo. Akatambi kano actually nze ngenze ne ndaba nti oba it was munnange content naye bannange content ng'abeera munnange nga abeera ate asusse esayidi eno. Actually bye bimu nno munnange ate ebibadde byogeza abamu obwama esayidi eno. Ngenda kukuba Bobi Wine amasasi agagenda kumujja mu bulamu bw'ensi. Saagala bintu bisumbuwa muzeeyi. Muzeeyi akolidde abantu, aleese emirembe. Omanyi lwaki tugenda mutta oba ngenda mukuba amasasi afe? Kubanga twalabye gy'alaga gy'alaga ne headquarter zazimbye, twasazeewo tumugyewo. Mozi alina ofuga. Ono guy omulaba, singa yabadde asuubiza kukuba Museveni masasi, singa bamukutte dda. Yes, naye olw'ensonga nti mu Uganda side emu yeefiirwako, side endala tefiirwako, tewali kisobola kukolebwa. Ono guy singa ekyo yakyogedde asuubiza mwami Museveni gwe bagenda okukuba amasasi, singa ali mu kaduukulu munda, singa amawulire galaze dda nti bamukutte. Kyogamba Kyagulanyi ye talina si muntu, Byonna ebyo bijja kuggwa. There is time for everything, there is time for everything. Era nga bw'owulidde munnange ate mu katambi ako kabadde kafuuse ensonga. Kankwongereyoko wali ku sayidi y'emu Pallaso alaze ettabbu. Omanyi mwana mulenzi ono gye buvuddeko abadde yakajoyininga munnange ate ekibiina ekya NUP. Naye mumanye ekintu kye nayiga ku Pallaso. Pallaso waba alina ekintu ky'ayagala, akyagala n'omutima gumu. Mumulaba nti kati wa NUP, agenda kwagala colour ya red nammwe agibatami. Nze Pallaso muyiseeko awo eruwafu muganda wange ng'ayambadde red, enkofiira ya red, galubindi za red, ekkooti ya red, socks ya red, agenza osikamu ekkooti bw'ati nga ne kapule kayambadde ka red. Yayagadde NUP, agenda kugyagala paka kuwulira bubi. Nkugambye buli kimu ekyo kya red. Baŋŋambye mbu yaguze n'amasowaani ga red, pillow za red, obuliri bwa red. Yoyo Pallaso nti waba ayagala ekintu akyagala n'omutima gumu, kye namuyigako. Naye nga respect Uncle P, buli omu abeere mu side ye gy'ayagala. Uncle P kati omulaba wa NUP, nze ndi wa NRM. Naye muyiseeko, nze mbadde manyi na leero Valentine's Day. Nkugambye ng'ayakaayakana alinga mwezi. Ng'ayambadde red. Nkugambye nze mbadde manyi leero Valentine's Day. Ngenza okuzzaayo akatambi nga oh, pozi wa NUP. Kugambye buli kimu ng'ekyo kya red. N'engatto zonna ng'ayambadde red. Kati wabaddewo essuuti ye ebadde mabega mu mmotoka. Naye nga ya red nga ne anga. Omuyimbi Pallaso bw'atyo bw'akyayogeza munnange ate abantu abamu obwama esayidi eyo. Kabadde kafuuse ettabbu akatambi ako. Ku sayidi y'emu Rania wa Bobi naye munnange ate afuuse ensonga wali. Ndabye nga wali nkugambye bali mwogerako nnyo. Bibadde bitya mu katambi? Bannayuganda, leero mbaleetedde Rania wa Bobi, yatraininga kati ku TikTok. Omwana ana ng'alina amaanyi, ayagala nnyo struggle, ayagala nnyo Kyagulanyi. Ne ku trail abadde abeerayo. Muwala muto omulaba naye ayagala nkyukakyuka, ayagala Uganda empya era kababulire. Rania, babuulire. Bassebo ne bannyabo, nsanyusa okubalaba. Ndi wano ku kitebe kya National Unity Platform. Tubazidde tuzze kulaba ku nteekateeka ezitambudde olwaleero oba ogiyite meeting. Tubasaba mwenna okujja okutwegattako okukyusa Uganda. Kobe mwana muto, kobe muntu mukulu, tubasaba mujje mwenna mutwegatteko. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Alo banange ne ku TikTok mu following eh, akosa Rania wa Bobby. So mwenna mugendeyo mu following mumuwe like muwe follow. Yeah, tweyanze nyo tweyanze. Thank you. Byebyo nno munnange ebigenze mu maaso ku Rania wa Bobi. Gwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnange ng'obitulekera.